Alright, mbulamusiza ku banyabali basebo. Mwenna buli mujja osinzira okola akatambi kano okwetoola ensi yonna. Kansulenti muli bulungi. Amuje bali kwegimutuusaako engalo. Olunaku lwakusatu ennaku z'omwezi ziri 9 ezaakonka ku mwezi ogwokuna omwaka 2025. Kansulenti muli bulungi. Nga bwe nabasuubiza ku makya nti nja kulabikako ku mutimbagano kuno. Wano ku street za Makazumbaga ku saa 2 ez'akawungeezi era nze enzo ono zentumbudde. Kansulenti buli bulungi. Mujje bali kwegimutuusaako engalo buli omu gy'osinzidde. Kansulenti bikutambulira bulungi nawe gwe bitatambulira bulungi yongera osabe nga bw'ossaamu amaanyi buli kimu kijja kutambula bulungi. Nsooka babuuzaako mwenna b'essisiiba n'ab'essula nabo nti mbulamusizaako mwenna bakomredi bannayuganda buli mu gy'osinzira okola akatambi kano ngira nsooka babuuzaako b'essiiba nabo nsookera n'abali mu Amerika buli saza n'ekibuga mbulamusiza nnyo banyabali basebo mwenna. Kansulenti buli bulungi. Abali mu Canada mbulamusizaako ekibuga n'essaza. Kansulenti buli bulungi. Abali mu Bungereza mbulamusizaako buli kibuga n'essaza. Abali ku Ssemazinga mbulamusizaako buli kibuga n'essaza w'osangibwa. Abali ku Ssemazinga mbulamusizaako buli kibuga n'ensi n'essaza mw'osinzira. Kansulenti buli bulungi kwe balikola. Bwe va ku Ssemazinga mbanjolekera Ssemazinga Asia mbulamusizaako mwenna bannayuganda buli mu gy'osinzira okola akatambi kano okwetoola Ssemazinga wa Asia. Kansulenti buli bulungi kwe balikola. Bwe va mu Asia mbanjolekedde Ssemazinga wa Middle East. Mbulamusizaako bakomredi mwenna ne bannayuganda mwenna abali mu nsi z'Abarabu abagenda okunoonya ekigula Magaliddiba. Kansulenti buli bulungi mwe balikola mwe balikobeera mwe balikwagala nsi yammwe. Nkimanyi nti essaawa zino abali mu kuzinoonya abalala mwanyusa eddabula mugende bugenzi nange nze nzuuyo nziza twogera ebigambo bino. Bwe mba Middle East mbanjolekedde Ssemazinga wa Kaddugala wa Africa mbulamusizaako bakomredi mwenna. Kansulenti buli bulungi abali mu Africa na buli wamu. Kansulenti buli bulungi mwe balikola mwe balikobeereramu nange ndi bulungi. Bwe va mu Africa mbanjolekedde Uganda bannamisiza bannayuganda mwenna buli mu osinzira okola akatambi kano ku mu Uganda. Mwambuka Maserengeta mu bukiikaddyo ne mwambuka Maserengeta mu bukiikaddyo ne mu bukiikakkono ne mu Buganda. Kansulenti buli bulungi mwe balikola mwe balikubeerawo mwe balikwagala nsi yammwe. Nfundikiradde mu Kampala, Mukono, Wakiso, Entebbe mbulamusizaako mwenna abali ku mirimu gyammwe abali mu maka gammwe abali mu takisi abali mu bibanda abali mu balakisi ez'enjawulo saako n'abali mu yafeesi zammwe nga mwongerekezza amaaso. Kansulenti buli bulungi mwe balikola. Bwe mbali babuuzaako bwentyo ngenda basa mu ntambuliza akatambi kano. Tekina kye kikusalako kusharinga video eno kuba lwogisharinga bala bafuna information saagala ofune wekka saagala otegere wekka embulire tefa yonna. Okugabana kituyambako buli mu okutegeera. Olina option y'abantu 9 olina option y'abantu 10 sharingirako 9 akamu okateekwa account wa page omuntu kwanajja akasanga kasobola okwongera then tugende maaso. Waliwo sharinze bafuna notification tigundi asharinze oba postinze. Kati bwo posting nga wafuna notification ti video egenze ku page gundi ku account gundi ayina abantu 10 sharingira ko mwenda mu messenger oba mu WhatsApp akama kasigado kate ku account buli ali wana ina account buli ali wano ina account ko olabira so ka wetetenkanya oddeyo sharinge video eno ogite ku account yo oba ku page yo then okumewo bali betakwa bata following oba abali ku page ba ku account yo basobola okufuna access era ba video eno bwe tutamza information. Bwe mala okusaba okutambuza video eno ngenda kusaba mpite abantu bano wamanga. Nsaba mpite president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu ajje ka video kano ko olwalero. Abakulembeze wa National Platform. Nsaba mpite mu parliament bonna nga saawuddemu wa kibiina ki. Nsaba mpitire Yoseriti Bahabulwa ne mutabani we. Nsaba mpitire abazadde mwenna abalina abaana mu Kampala Mukono Wakiso n'okwetoola eggwanga lyonna nammujjo wano. Nsaba mpitire bakomredi bonna betukola emirimu gyegimu egy'okwogerera n'okukuuma n'okudifendinga ekibiina kya National Platform. Abakolera ku TikTok, ku Twitter, Facebook n'abala n'abasharing mbasambeereko ku video eno. Ebige byenda okwogera biyinza obutasanyusa buli omu naye ng'ate bw'oba ofundikidde ojja kuba ng'otegedde lwaki mbyogedde. Kubanza si okusanyusa buli omu kubanza saala kwogera birungi byokka. Njera kugambye byotayagala kuwulira oluvannyuma onobitegeera ojja kuneebazanga ekyo kiwedde. Bwe mmala okubagamba sharingira information eyo n'okuntagingira abantu abo ngenda kukola akalango kamu bwe nva kalanga akoze ntusimbule program nga bulijjo. Alright, akalango kano kankyukakyuka kasoma bwe kati kansoke kasoma mu Lungereza then nkaze mu Luganda tuyoka tusimbule. Alright, kasoma kati USA Stroke People Power 2026 fundraising drive, which will take place on 12th April 2025 at 7 p.m. Ugandan time,
organized by chapter leaders via Zoom meeting. The meeting ID is 666-522-5668. For more information, to contact the organizers on +720-296-3611. Erimu enda wana Uganda bawanga le munsi yonna naddala abakulembeze aba national platform saako nabo aba people power okwetola ensi yonna. Abakulembeze abakulira chapter zonna naye nga bana basinga obungi babeera mu America bakutegeeza nti ejja kubaayo okusonda ensimbi nga tuteekera akalwa akajja akabira biri muka bakutegeeza okusonda ensimbi kuno kugenda kubeera mu lutuula olugendo tuula ku mitimbagano ina kuzo mwezi 12 omwezi ogwokuna omwaka 2025 ku ssaawa emu ey'akawungeezi mu buddo obwa Uganda. Etegekeddwa abakulembeze ba chapter zonna okwetola ensi yonna. Olutuula lugenda kubeera ku mutimbagano kubayita Zoom. Gowe nayagala okutuula ku mutimbagano bakuweka akatebe ojja kozesa endagiri eno wammanga okuyingira mu meeting era wa mu lutuula luno. Ojja kunyigamu mukaaga emirundi 3 522 566 ng'oyagala okumenya ebisingawo ojja bakulira ku ssimu yaabwe ey'omu ngalo. Erika Salaba 720 nkiddamu Erika Salaba 720 kandidamu ng'oyagala omanya ebisingawo bakubire ku ssimu yaabwe. Erika Salaba 720 296 3611 okumanya ebisingawo. Kano ke kalango nga bakayimiridde olwayo. Era wenkamala tuba tugenda mu video butereevu bulungi nnyo bwe tuleka tusimbule video ey'olwaleero. Alright. Kati mu video olwaleero njira mutagingire mukyala Wangadya akulira Uganda Human Rights muntagingire wano nabbanja naye abere ku video eno. Muntagingire wano ani omulala mwenda bakomere mbereko mujja kula video eno bulungi nnyo ne bambe ba parliament bayise babereko bulungi nnyo. Okusookera ddala njala kusooka okwebaza omukulembeze wa Florida Robert Kyagulanyi Ssentamu akulira oludda oluvuganya mu parliament mukulu Joel Ssenyonyi saako ne secretary general n'abala abasobodde okwerekerako president ne boolekera eggwanga lya Bungereza gye bagenze okusala entotto butya boogera n'abafuzi b'amatwale abadde bafutubazzaako Museveni okumala emyaka gyonna kababuzaabuza. So president ne banne bagenze ne boogera ensonga zino ezabadde mu lukale saako n'ezo ezabadde mu kyama nkiddamu. Njala okwebaza abakulu abo abatindiza engendo ne bagenda mu ggwanga lya Bungereza okubaako ensonga zibattaanya n'obukulembeze bwa Bungereza obuliko essaawa zino obukulemberwa omukulu prime minister oba sir minister mukulu Sitama. Era ensonga zino kwaddeko ez'ekyama ezitaateekeddwa mu mawulire saako n'ezizadde mu lukalu. So omukulembeze we bale nnyo n'abakulembeze bw'atambudde nabo bwe bali kukola omulimu ogwo. Zino meeting ezabaddeyo bulungi nnyo abasinkanye abantu abo. So zezo enteekateeka nga bwe zabadde omukulembeze yabadde asinkanye abamu ku bakulembeze n'abo aboogera ensonga ezikwatagana ku ggwanga lya Uganda nga bwe zabaddeyo. So njala kula ku bifaananyi nga byali bitambudde bulungi nnyo obyetegereze bulungi nnyo. Ezo zabadde open door meetings ne wabaddewo ezitalabikiddwako mu mawulire ku nsonga olw'okuba nti ebintu ebimu tebyetaaga kuteeka nnyo mu mawulire. Zezo ensonga nga bwe zatambudde be bali nnyo balire ddala saako n'abakulembeze bonna bali ku ground mu ggwanga lya Bungereza nabo abasobodde okwerekerako president mwe bali nnyo balire ddala okuba nti mwakoze ensonga ezo. Alright, ndowooza bwe nvaawo awo mba njagala genda mangu ku nsonga ezandeese. Ensonga ezandeese zigenda kuba nnyingi. Okusookera ddala mwagala kuwulira ensonga nnyingi naye nga sinnaba kugenda wala nnyo. Njala tegeeza mwenna kano ka byakwerinda eno security alert. Bannayuganda mwenna abawangaalira mu Kampala mukono wa Kiso saako n'abali mu bbendobendo ly'e Masaka eno security alert yammwe naddala comrade ba foot soldiers n'abaagala enkyukakyuka. Njagala tegeeza bannamasaka mwenna ne bannayuganda mwenna saako ne Mr. President nti okuwangaala kuno kutulabisa ebinene. Bannayuganda mwenna mu security alert abali mu Kampala mukono wa Kiso n'Entebbe njala bategeeza nti omukulu Kijambiya Mariam Christopher Damulira akyagenda maaso mu nkola eya clandestine ey'okuyita wansi ng'akozesa jjaati iso ne Ssemwayi okugenda maaso okuwamba Baganda baffe mu nkola ey'ekimpowooze
nga bannaffe babatulyako mpolampola akozesa ghetto structures ze okutandika okwalocatinga oba okutrackinga ba comrade bawamba omu ku omu bajja kiro obalum bajja misana bamalina emirimu gye mukolera bajja bawamba omu ku omu. Mukulu Christopher Damulya Kijambia Maria Mongo muganda wange byotambula webuzabuza nga fukaanaaba musimanyi ogenda kusomesa ba ghetto youth of project mu department ya police teriyo department ena accountability ya sente zitekawo structure na kuteekawo loans z'abantu. Kyoli mukola bakita diffusing ghetto structures kyoli mukola bakita diffusing ghetto, which you are not diffusing ghetto, you are just creating gangs to terrorize people, mostly in the forthcoming elections of 2026. Abantu bonna baganya okudiringa naawe be bantu bokyakwata naddala abantu abalaga solidarity mu ghetto zonna mu Kampala mukono wa Kiso. So njala tegeza bana Uganda mwenna omukulu w'omusanga wonna nga bwe nayisa order w'omusanga wonna abaana be mbamanyi ye nyiri mumanyi ne police nyiri mutujja mu police mulimu ba comrade baffe mmanyi bulungi nnyo mutuyambe amusajjo yawo abantu baffe obutwa omusajjo yatta abaana abachunya nabo abakola mu police mulago omutima ogwekisa namwe mukoleko omutawaana musangi mulage nti mwamukowa jana akoma okubanga atambula mu police atambula mu byalo ng'agenda agambo akola creating ghetto structures no agenda diffusing which diffusing abamujemedde bagenda bakwata ekyo nakyo kiwedde. Abantu ba Masaka mwenna njala bategeeza nti Masaka mukulu Mpuga Mathias Abedi Bwanika anakabinja kabwe akaddira za association bagenda maaso n'okukwata ba comrade baffe nga babasiba makomera nga teri muntu yena ategedde. Kino bakikola nga beyambisa state machineries beyambisa ba RDC okukola omulimu ogwo okukwata ba comrade era kino kyalabikiddeko n'embitundu Mpuga gyakiikiriza giyeremeza saako ne mukulu wa Abedi Bwanika gye bagenze maaso okugenda nga batimbula ebifaananyi bya president n'ebifaananyi bya national platform okwetola Masaka yonna nga bakikozesa fujjo olw'ensonga nti be bali mu control era nga abantu bano bakulirwa omwami no bayita Senabuli Abdallah yakulira ekitimbula bipande bya national platform saako n'ebipande by'abeesimbye wonna ku kadi national platform nga bayambibwako amagye ne police omukulu ono yono eyo ne security alert abantu basaka mwana mugitegere bulungi nnyo yoyo omukulu bwatu bwafaanana bale bakozesa okutrackinga ba comrade bakwata era babawamba ne RDC we Masaka ne mwali beyambisa avubuka Mpuga yali mu kintu kino Abedi Bwanika n'abantu bonna abakolera DA Masaka abagenda balopa abana bafuna bakwata nabasiba nenga beyambisa okusingira ddala akulira barracks ye Masaka yakasejjagirwa ba RDC ne police ne badiso bonna ku byalo okuba nti bagenda batimbule pande bya national platform ekiro nga beyambisako police n'amagye era waliwo ne comrade wafumu go bakotte mu nsonga ezo Kanzanya katandika comrade ono akayakoze kadakiika 3 then tuleke tusimbule video nga bulubulumulira bulujjo aya kako video eno nga bwosobola muganda waffe Geno Miguna awambiddwa okuva e Masaka ngira muganda waffe ono member wa Power Greater Masaka timu eyo getumanyo bulungi ekola mbitundu bye Masaka muganda waffe ono awambiddwa okuva mbitundu by'ekyabakuza awo akawungeezi k'olunaku olwaleero naye nsaba mumperereze video eno etuuke ku DPC we Masaka. DPC wa Masaka police station tubasaba muveyo mbwangu ddala mutubulye muganda waffe wawe mumotadde Brigadier Sande akulya barracks ya Kasijjagirwa twagala muveyo mutubulye muganda waffe wawe mumotadde na nsonga ki emuwambisiza tuze tubiwulira nti munoonya abaana ba NUP abali solidi abali mu Greater Masaka era nga mbewerera okubanga mubawamba nitwagala okubategeeza nti okuwagira NUP si musango era mbanga mulowooza nti embeera gye mugenda okuteekawo nawe mwakola mu kalulu akaggwa ne mukwata bakyali baffe bangi nnyo abaana bangi abakwatibwa mu bitundu by'ekyotera abakwatibwawo mu Masaka abakwatibwawo ekirimya omwali wa Geno Christopher babboyo omulundi guno tebigenda kukola twagala obudde okukya nga mumaze okutubuulira muganda waffe Miguna Ibrahimu Kimera wawe mumutadde na musango ki gwe yakoze gwe muvunaana
tukoye okulaba polisi ya Uganda n'amagye ga Uganda nga mwenyigira mu kuzannya by'obufuzi ng'omulimu gwe mulina okukola mu mateeka ga Uganda mwakuvaako dda kati muli okudifendinga gavumenti ya Nakyemalira. Baboyi ensi tekoma kummwe, ensi tekoma kummwe, ensi tegenda kukoma kummwe basajja mmwe. Museveni tugenda mutwala 10 obudde bwonna mwe mugenda kuddawa. Mulekerawo okukozesebwa. Musibe bakyali baffe bakireewo mu bintu eby'ekidongo mubakuumiddeawo ka prison k'e Masaka ebbanga lino lyonna lyonna. Kati ate muddizemu ate era muwamba abaana abatalina musango. Ye ne baba n'omusango, omuntu baba n'omusango bawamba muwambi. Mujje misana ng'amateeka gagamba poliisi ejje emukwate bule ne famire ye nti tumutute ku poliisi y'e Masaka ku musango guno na guno mujjeyo ye mujje omusanga. Agende mu kooti afune looya we amuwolereze bwaba ng'alina omusango avunaanibwe, bwaba nga talina musango then ateebwe era mumuliyirire ne basajjamu abali. Alright, eyo message ya comrade ng'ayisaawo obaka comrade affe gwe baalidde mu bitundu by'Ensaka. Kati ngenda kuzanya bu video buno bubiri bwe mbumala then tusimbule video olwaleero musharinge video. President bwe yabadde mu ggwanga lya Bungereza njala sooka bagamba comrade fe omulimu gwaffe okujja n'okulabisa Museveni nakubabulira biki ebigenda okukolebwa ebimu ne bitakolebwa, ne waliwo abafuba ennyo okulaba nti ate bakuliyetinga ate diversion within the struggle. Ekyo kikyamu njala mumpulira bulungi nnyo. Wiiki ne baddemu bintu bingi nnyo. Museveni apampinze diversions nezigaana okukwatayo. Museveni apampinze diversion nezigaana okukwatayo. Njagala bw'obanga ogamba nti ogoberera President Robert Kyagulanyi Ssentamu era gwewagira, oyinza okubanga gwe wajja ne urban excitement oba wajja n'okusavvula okwakujja mu kyalo nga tewategera struggle gye walimu. Bw'oba ogamba nti owagira era osupporting enkyukakyukera ng'ogoberera President Robert Kyagulanyi Ssentamu, wandibadde otambulira ku principles ze, wandibadde otambulira ku byayogera, nti ensonga etalina makulu tewandibadde togiwa makulu. Ekintu ky'olaba nga tekirina makulu tokiwa makulu. Weekintu amakulu nga kirina okuweebwa makulu. Ensonga etalina makulu togiwa makulu. Ekintu ky'olaba nga NRM ekidriveninze oba ekidrivinze ekipromotinze go one national platform lwakyo okipromotinga oba okivuga lwakyo kivuga. Mbasomesa nabanga ati bw'olaba ekintu nga NRM ekidrivinze oba ekipromotinga oba ekisindiikiriza manya nti yo project yaabwe lwaki oyambako NRM okuleetinga diversions. Buli olaba ekintu nga NRM ekitaddemu force ekipromotinga ekyogera ku TV, ku radio, ku TikTok, ku Facebook, ku Twitter ne WhatsApp kumanya nti ekintu ekyo diversion created by the state lwaki mu driving ekintu state kyevuga. Lwaki mu driving ekintu state kyevuga ng'olabira nti state yevuga ekintu. One video etambisa. Buli muntu wano yenna amanyi ekigambo kye bayita attacking ne defending abawagira emipiira ne batuwagira mpira ng'owagira netball. Mulimu era attacking ne defending. Okubibanyonyera kamanyole bulungi. Attacking be bazanyi abali ku lulumba olulumba oluteebi. Abalumba ekisenge ky'abali okiteba mu goal. Defending iba defender, aba defending obutabateeba mu goal. Ngera kubuuza gwali olwala ku social media nga you are attacking or attacking achi. Gwa defending or defending achi. What are you defending and what are you trying to attack or attacking achi? Ekibuzo kikino. Fair to work protecting a national unity platform stroke people power ne president waffe strictly. Am I clear?
incidents gibaba teze ne mujigwamu ngera kubuuza go defending oba go attacking one national platform go attacking oba go defending one national platform era ina kadi ya national platform wamwe ko mukafira ka nupu wali mule ku function ya nupu kati you attack him on what grounds you are defending him on what grounds nkubuuza tulina attacking side tulina defending side ne ezo tuzikoza mechanism nga we defend someone who supports Noop on national platform we attack someone who has gone wrong nga he supports national platform over people power bwaba tali ebimu kwebyo why do you waste your time and your money attacking or defending someone who doesn't belong to us oba okolerani obanje otya wotakolera kino njagala kibaga mu kiteke mbwongo to defending omuntu awagira national platform ne people power era nga abadde mu activities za national platform nga na member ompulira to attacking omuntu atuliddemu olukwe nga badde part of us but someone is not part of us someone is not a member is not an activist you attack him or you defend him at what grounds okujja nga mu creating a diversions or creating a diversion okunyimba government otujja ku issues ennene president yagati ensonga ezitayima makulu toziwa makulu president ku social media platforms they are sharing our doc posting kintegeeza he was not interested ku kintu ekirata kimanyiko kati goba kuteze ekifaananyi ozo defending oba o attacking ki ogama nti wagira national platform or supporting a president oba muwagira president yakulaga ekyo teyakyogerako tachipostinze nakatana chikomenting gwatojja you attack you are defending or defending ki on which grounds mukozeseko ku bitwe gya mulumu ompulira major on majors bwemba temulina content mutuleko wansi gwanga mukyoleba kikuwangwira nnyo kikomentingako no ey'ensonga nkyamu ebintu mulina bireka biyite bwe bakutega omuzannyo sooka omuzannyo gwe banteze guli gutya sooka oguleke gugende tomala gatuma buli kintu kyogerako owa obunabewo kyansi gwe kati mubadde pesa okwogera ku nsonga ezitalina makulu olisimibwa national platform talina kadi yaffe tabadde mu party activities nobody knows him you defend him or you attack him omwatackinga kuki abafu mubaleke babere bafu bannaabwe tutambule n'abalamu abaliwo toddiranga budde buwa ddembe buwa mufu omufu alina emboozi z'okunywera bafu banne mulimbo so sigwa omuntu atambula okujja nga naawe ogamba nti ofudde tukuziike then otandika okunyumya ne bafu banno ffe tunyumya n'abalamu abaagala enkyukakyuka tetunyumya nabo batayagala nkyukakyuka ekyo nkimaze ekyokubiri abadde bangoberera emyaka 6 bweddo nwanye entalo zesimanyi bulungi ezinsinga obunene ezinsinga obutono ezeetaagamu okusooka okutuuza omutwe n'olowooza ziwandikidde okuyingiramu n'oziyingiramu kati muganda njala sooka kutegeeza gwe yakajja eyasanga struggle ku constitutional square njala kutegeeza ddayo weetegereza otambule ku principles of president Robert Kyagulanyi Ssentamu na butya bwa handlinga issues then ojja kudda mu line bw'oba tosobola kutambula ku principles ezo then struggle giveemu lwaki
President yagamba what? Inezikiriza yange jenjagalira buli omu nadala abantu be bali eyo bagikoppe timikwano gyo gisembeze kumpi nate balabebu basembereze ddala kumpi. Keep your friends close but keep your enemies even closer. Nebeeramu ng'obalaba booti. Kati gwomuto wetisse nsujju, wetisse watermeloni, wetisse ndibota ya bulega omutwe gwa tasobola kugobera omusajja kuga nti go supportinga. Tosobola kugoberya bigambo byayogera otegera unaku kikanka kuddiremu. Inezikiriza yange jenjagalira buli omu nadala abantu be bali eyo bagikoppe timikwano gyo gisembeze kumpi nate balabebu basembereze ddala kumpi. Keep your friends close but keep your enemies even closer. Nebeeramu ng'obalaba booti. Weeks 3 n'ennaku 4 emabega bakomredi mwenna abali ku live gye nakyazibwako ku wano wa mutwe video ezo twakola videos 2 nabagamba musabire nnyo His Excellency the elected president of Uganda Kyagulanyi Ssentamu musabire nnyo nemba wa grounds komulina okustanding omusabira nemba gamba within the circle of national platform alina abalabe nenkugamba within the leadership of national platform alina abalabe nekugamba open music industry alina abalabe nenkugamba ne mu family mwenyini alina mu abalabe netasobola kikulaga. He knows how to handle all of his problems for mutu miyambuko buyambi. Abali ku video eyo njagala mugambe nti ebigambo by'esabyogera. Weeks 3 n'ennaku mzalinga 4 katezise nembagamba nti for instance ekyomwana emakerere mu akiraba era nembagamba sigenda kyogerako nabagamba sigenda kyogerako ani yali ku live eyo mumukirabye jjo nerero mutandise okwogera mukutta omuliro 3 weeks and 2 days nakyogera ku live ya Nuwa Mutwe nakyogera 3 weeks and 2 days back nakyogera kati gochagerero obuse banange chichi you attack you defend ku which grounds nakyogera 3 weeks and 2 days back nakyogera nenchi mbaga president aina challenges nemba ekyali makerere nemugamba Nuwa Mutwe sigenda kuongerako kansulenti okitegedde Nuwa Mutwe nangamba akitegedde twakomaawo atali watch for your reference nze sikola information nga sina reference uliya bulungi nnyo nti president main aim ya kutuusa gwanga buli muntu afune ku resources z'eggwanga wabula president ayina bamulwanyisa within his saako ekyo n'akimula tajja kibalaga. President ayina bamulyamu olukwe within his saako tajja kibalaga. President ayina struggle ya family within his family naye tajja kibalaga nti agirina. Kankweko simple example gyenaganye okwogerako ekyabadde mukene wakirabye kati nkuwaddeko sampo okutonyeddeko katono nnyo ndowooza otegedde kyembadde nkugamba. Tegedde baba kitegedde bwe mba kusomedde ebintu byonna byonna nga biri facing omuntu omu president nga president atula ku kitebe nga amanyi n'abaka 5 naye nga abanzikiririzaamu tebakyawera wadde ne kubasinga obungi bonna bakwekansaamu osobola kimanejinga otya. kati goze ku social media mu creating a diversion after diversion mwongera pressure ku pressure as if we are not at war with anyone. Our main enemies yoseliti bahabulwa n'emizanyo gyazanya emyaka 5 emabega nga tuli mu struggle. Najja nenkola information after nembagamba nti Museveni yasooka kwagala kusiga kifaananyi kibi n'akutta n'ayingira family n'agikyankalanya nembagamba ne family ya Mugenzi Ssentamu Museveni yagiyingiramu. Guess what?
n'olumbe lwa taata wa Kyagulanyi Muzeeyi Ssentamu terwabanga tebayina musika lwaki Museveni yakyankalanya family n'ajawula mbwati olumbe tebali Muzeeyi Ssentamu talina musika temwabizanga musumulumbe because of Museveni yateekamu diversion kati whatever you see ebyomunju tebitottulwa issues ezirimu abantu wabo ziteeke side don't comment kubanga tomanyi president kyayitamu nze nabagamba 5 years back ne bagamba Museveni yayingira family ya Kyagulanyi olwamanya nti omwana w'amaanyi nnyo nayagala ayingire mu family wamulwanyise n'olumbe lwa Muzeeyi Ssentamu terwabizibwanga talina musika because of Museveni kati bw'olaba ekintu kino kitegeeze ensonga z'otayinaako bujulizi na mutwe nga tozisobola zireke omusajja ayina puresa omusajja ayina stress yagamba nti nina emikono ebiri omugulwanyisa Museveni omulala opposition omulala family omulala music industry kiki kimwagala naye gwe entalo zonna nnyo kuno ozimanyi entalo zirwanye kuno ozimanyi ngenda kusaba comrade yenna ayagala president Robert Kyagulanyi Ssentamu national platform ne people power seize fire and close that topic with immediate effect seize fire and close that topic with immediate effect if you continue commenting or defending or attacking ekyo kikola ng'okolya Museveni nkiddamu seize fire ku nsonga gye mubaddeko gye muliko either you're working for the state or supporting Museveni indirectly eyo topic mugigale president bw'anaakomo amayi wagenda okuhandlinga issue wabula nze image gye njagadde okulaga nti todefendinga kintu kitabelonginga ko gwe oba tootakinga kintu kitakukozeeko obulabe yensonga kibaga nti one man's meat is another man's poison lwaki okayirirwa by'otalidde genda oliza oluyimba lwa president lwaki okayirira by'otalidde gwe kikawenja ogira amakudde genda omusajja buli kimu yakiyimba buli kimu akyogedda still muganya okutegeera right now abasajja basharinze billions and billions of money mu parliament nobody is talking about that issue ompula bulungi tewali akyogerako ekyokugabana ssente empya n'enkadde bakomredi baffe bali makomere bavunda teri akyogerako Museveni agenda kuyisa etteeka bagenda kutuuza parliament bayise etteeka ly'abantu batwayingira mu military court nga kiri official muganyo kidebatingako muli kunani issues omukazi wange yavudde n'agamba mbulya talaba nkuba political prisoners muganyo kidiscussingako muli kunani issues nkuzanyire wange lyanga ayogera oliko ofuna obusungu ove ku issues ezitalina makulu kansoke nkuzanyire gundi prime minister bwe yagamba nga Kibalama amaze omukwata. But we are fortunate that Kibalama was stressed. He was arrested recently in October in a place called Kakiri, and he is one of those that is claimed to have killed police officers in Chiboga, Wakiso, and other places. Order for my brother. Thank you, right. Keep insinuating that I have the blood of Kibalama. I have what? When in actual sense, I'm not a security person. Is in order. Thank you. With the indulgence of the right. All right. Kati mukyala wange yagenze mu parliament ga submitting yo budget ye jagala sente zimuyambi bino byega byayogedde yagambye nti ye bwe bategedde nti president agenze Bungereza kwogera nsonga zonna za political prisoners kati Wangadya n'agenda mu parliament na submitting yo budget ye wabula n'akola submission nti afunye time n'agenda mu makomera gonna abuliddwayo wa political prisoners ye tabalabangako kati
muchala wangadia namwe ba comrade yana soka bategeza nkole clarification teri yo fairo ya monna fe comrade ali mukomera nga bamuwandise ko that he is a political prisoner. No, baba wandika kugwa butuju aggravated robbery teja kusanga fo ngo political prisoners. No, njagala berekiria wangadi ya government yagenze nganonya ba political prisoner across the country mbute yasanze political prisoner fego tuogerako kati muchala wangadya njala kugamba mu file z'aba comrade bona bawambiddwa abali mu thousands togenda kusanga file kiberemo court ngeri konti gundi political prisoner. No, it's we who know those people that they support national platform and the people power. So when those are they are supporting political parties called NOPE. So if you kidnap them and you arrest them, those automatically become political prisoners. But on their case file, they can't indicate there that these are political prisoners. No, they indicate them as terrorists, thieves. Ochitegedde bulungi nnyo kati wangadya psychologically gwenge yasoma kitegeezo ino obuzibu mu mutwego. 1, sikunenya mama lwaki nenye yakuwa omulimu ogwo nti yaguwa omuntu atali physically fit okubera mu office. Ekisooka oli wandali owendali olutinda lulamu entindo nnya kebere motoka jiramu motoka nnya kati kirabika naawe bwoba otunula mu file zolina file ziberamu zema multiplying oba otuna kati ne issues ziranga ziri multiple oba otunula mu angles ezenjawulo. That's why nkyovulira ogamba nti gwe tulina ba political prisoners kati ze issues zetwandi batutulako ku exposing omukazi ono kubanga bwasindika message eyo message esindikibwa mbazungu bagamba nti ono ye president wa Uganda Human Rights Commission agambye nti ye atambula makomera gonna mu Uganda talabayo ba political prisoners febe tukire yiminga kubanga president nabale babagenze nti bannafe abagala enkyukakyuka ba political prisoners bakwatibwa kati ono wankadi ne bani baga they don't see any political prisoner nenga akyogeredde mu ignorance y'omuzungu bwanawulya ngono yakule Uganda Human Rights Commission ega now we see the claim here that you detain political prisoners from national platform, but the person who leads that department, the chairman of Uganda Human Rights Commission, she stated that she have tried to check across all the prisons across the country. She hadn't met any person related to political cases. That means Ruda katakubi mupira. Ochitegera oreda kubi mupira nenga ate bo case bazija mu failo babayita criminals babayita terrorists babayita babbi. Ochitegera kati wino statement zo gante nkulimba kati balina kati tutambulira ku records wengenda mu komera ejinja oberuzira wano nesaba bajeyo records zaabwe admission book je bayingiriza kwa basibe nga bakatuuka babava mu kooti ezenjawulo emisango gye tusoma mu admission book tetulabanga mu political prisoner tulabamu emisango olusi terrorism obutuju olusi mada obutemu olusi okukabasanya abaana obwana obuto obulisamaanyi tetulabangako omusango gwe bayita political prisoner oba so nze sobola kwogera ku kyesimanyi political prisoner aba yafaanana atya kuba nze ndimu n'amateeka manyi misango gi egibasomeddwa so sisobola kugwetekawo kyesimanyi ekundi oyo wadde bamusomera omusango gw'obutemu oba ogw'obutuuzi naye political prisoner tetukimanyi. Obiga by'omukyalo no bifunyeemu ki? President ali Bungereza asinkanye parliament ya Bungereza asinkanye n'abasajja bakulu abagamba nti tulina ekiri mu Uganda bawamba banya byabufuzi. Those are political prisoners. Akuli Uganda Human Rights Commission akugambye akebedde makomera gonna ate mulimba political prisoners mulimba tujju bakwasibwa bakazi babbi batemu according to the records ze balina mu kitabo ekiri makomera ago. Nange kwe kujjukiza comrade mugambe wangajja nti teri yo muntu yenna mu Uganda go bagamba nti bamuyita political prisoners mutabagobe koti makomera. No,
Fairo ba CID oba ku police ya batutte bebekolera fairo nga tebajjeko na ba comrades ki kubajja ko statement bone betire misango jiba mugambe akiro kivumbi go bakwata ne smart wa Bobby Sako Jeno Gaddafi babagula ko misango ji Olivia utabagula ko misango ki baba chete babagula ko misango ki nabala emisango jiba bagulako kati ono ye yagamba nti yabo abamanyinga batujju so si ba political prisoners ye Museveni kyokula ayagala kuza koti y'amagye ebere mu placing ekola yayisize emisango gye gyonna gitali mateeka kati bakujje ku bintu ku issues ez'amaanyi bakutadde ku just ekifaananyi kwoli kwokubira omuntu obo kwolekanya kwokola buli kimu nani issues temuziwa time muzireke abatamanyi politics wa Museveni yayagala kuba kyankalanya buli kaseera mubenga muli kwekyo ye kyasinga okutegeera kyofuna abalikene bagamba nti babateze kawunye muwa diversion mugwamu kansoke nkuwa small explanation nga sidava ku issue eyo ekintu bwe mbate mukyogeddeeko mu national platform bwe mbate mukyogeddeeko mu kishalinze tekifuna momentum oba tekifuna moralo but when you comment about it when you share it kitegeza kigenda funa momentum so don't share don't comment on something which you don't have proper information about it kireke wabo bintu betulekane biyita kati ekyo kibaba taddemba bamwekubye omupiira ye Museveni yawabaagala okitegeera wabaagala njala kuwa akasembayo technically kano ke kasembayo ku issue Museveni yakafuga Uganda emyaka ana okulonda kwa bagiridi president mostly Makerere University kubadde bulade era nga wava bakulembeze bonna abajja mu political opposition parties eziri mu Kampala mu Uganda nga babinyo njagala ondetere ebifaananyi bisatu nga kuliko girudi president yenna incumbent yaliko yali asinkanye ko Museveni mu kifaananyi mu open space Makerere University ebifaananyi bibiri bimpe lwaki yakikoze kati kubanga mumutusize mwagala nti kati yagala selfie kati atagwena selfie uzikomentingeko that means aleko aze level ya wansi okufuna selfie ne girudi president then you comment about that 40 years bamau bayi bagiridi president bamabike bani bonna barabasegwa bo abali njagala ntekifone nga basinkanye bali ne Museveni tikiyo why is it now notosoka kubana noso political angle zitambula zitya lwachi akikoze lwachi kikometingako kirina effect kigenda kutuzaako why osoka nkobuza lwachi what is the motive then you kokola ekiddako bubango eyeyito mukulembeze nti agati baamulona natuka kusabya okufuna self kubanga ye wabaagala bamale bakite please mukalculating ebyo bufuzi twatandika tubanja Victoria yaffe tulirudda watugenda mukalulu kaddako nga buli lunaku batutega diversion tujigwamu ze tukumino tuzikuba kubanga yakimanyi nti aina department number creating a diversion after diversion after ate wano wetugenda wabi nnyo awuvudde osagala kulwawo alright e topic njigadde sagala njiddako e system ya divide muna agitegera moja tegera kati kana bro baka njara bogerere abazadde mwenna abazadde abali mu Uganda njara bategeza ekitongole kya Kampala Capital Authority kiri nenteekateeka gye mutategedde naye nga nze bulijjo nnwanyisa ekitta abantu Kampala Capital Authority yasayininze ebbaluwa ng'egamba nti bagenda kugema abaana ebirwadde by'engendo baterawo wano wansi naye nga kikyamu abaana bano babagema bali mbuto z'abanyaabwe n'emyezi gye bamala nga bazaaliddwa babagema ebirwadde bino byonna wabula mu nteekateeka Kampala Capital Authority n'abatujju abaseemwaye ne Minister of Health bagenda kuddamu okugema abaana bammwe ku kifuba ng'abasanze mu masomero muli bulungi nnyo temukkiriza kugema abaana bajje mu masomero ebbaluwa esoma bwete 7th of April 2024 head teachers stroke directors stroke administrators Lee integrated child health days immunization outreach to schools.
The Minister of Health, in collaboration with the Kampala Capital City Authority, is implementing the routine integrated child health days schools outbreak programs in kindergartens, primary schools in Rubaga division to improve the routine immunization coverage of our pupils. Bakugambye. Tenaku z'omwezi musanvu omwezi ogwokuna omwaka 2025 eri abakulembeze b'amasomero saako n'abo abagaddukanya. Babategeeza nti bagenda kutandika okusibaga abaana bammwe mu masomero gammwe nga bayita mu kitongole ekikwasaganya ebyobulamu mu Uganda nga bakoleramu n'ekitongole kya Kampala Capital Authority nga bagenda kuteeka mu nkola ey'okuddamu okusibaga abaana bammwe mu nkola ey'okuba nti babajjanjaba okuwona ebirwadde byebayita ebirwadde ebyekimpatiira ebigobogwe mu masomero agali mu Rubaga division. Ekyo bagenda kikola mu Kampala yonna Kantebe na Bulwamu. Bagambye nti okukola ekintu kino bagenda kuba kikola mu abaana bammwe bennyini so saabaabwe. Tugenze mu maaso. The Integrated Child Health Days outreach will focus on the following. Nti okusinziira ku nkola gye bagenda okukola ey'okusibaga abaana bammwe mu nnaku ezo egenda kuba ng'etambula bw'eti wammanga wano. Wuliriza bulungi nnyo omuzadde. Bagenda kugema measles vaccine for all children below 5 years in Kampala as measles outbreak again. Bagenda kugema measles eyafubutuse gye yavubutuse nga bagenda kugema abaana myaka 5 okuva dde yafubutuse bannange muggula amaaso. Bagenda kuba bagema human papillomavirus vaccine for girls age 10 to 14. Bagenda kuba bagema ekirwadde kye bayita human papillomavirus vaccination for girls 10 to 14 years. Kino sikitegeera sikiwulirangako. Mekwano gyange abasawo mujje munyinyonyo mu kaboksi nga nvudde ku mutimbagano guno. Human papillomavirus vaccination yeri ludda weeno. Ne bagamba nti bagenda kuddamu bawa abaana bamwe ebibajjamu enjoka eziri mu lubuto okuva ku mwaka mpaka myaka 15 kye bayita deworming for all children aged between 1 to 15 years. Ne bakugamba bagenda kuba providing a vitamin A for all children under 5 years. Bagenda kuba bawa abaana bamwe amakerenda agabongeramu ekirungo kya vitamin A okuva ku myaka 5 okudda waggulu. Kyembuuza abaana bazadde babate bali abate bawa bintu. Bagenda kuba bagema tetanus vaccine for girls 15 age and above. Bagenda kuba bagema abaana ababuwala mbu tetanus kuva ku myaka 15 ate nga babagema dda malwaliro nga babazaala. Other routine vaccination of children may have missed. The vaccination are safe, effective and free of charge, and they are approved by the Minister of Health, World Health Organization and UNICEF. And the purpose of this communication is to request you to inform the parents and prepare your schools to receive teams of health workers who will come to your schools to conduct the activities between 10th and 17th of April 2025. Your service, Dr. Baluma Dennis Mike, Supervisor Medical Service, Rubaga Division. Na ye, ekisinzo okuntiisa n'okunennyamiza abasoma kalimagezi abamanyi copy and paste ekigambo copy and paste ne ku simu kwekiri naye mu system ya computer abantu b'oku Nassau Road waliwo ekintu kye bayita cropping no pasting. Kati ebbaluwa eno waliwo omukyala avunaanyizibwa ku nsonga z'okugema abaana oba mukyala Saalaani nga wa Kampala Capital State Authority. Omukyalo ono si yawandiise ebbaluwa eno. No, bamuyita Dr. Sarah Zalwango. Dr. Sarah Zalwango si gwe owandiise ebbaluwa eno wabula eyasayinizeeko Dr. Baluma Dennis Michael siginicha ye baafooginze enfoojinge. Olaba olupapula olwo nti lwa kyenvu naye ng'eno siginicha baakopinze kopingi olaba ka white space ako ke baakopinze babbye siginicha y'ono omwami ne bagikopinga ne bagiteeka waawo. Tunuulira olupapula lwa cream naye siginicha bw'ogitunda eri cropped and paste wano gira bulungi. Kati awo jjagira bulungi nnyo ekyo ekyeri kyonna kiraba basitudde bakopinze ne basitula ne bateekako obuteesi. Kitegeeza nti ebintu bya kifere. Kati Mr. Dr. Baluma Dennis Michael kansubire nti akalyeko kakako kakola era ozaala abaana. Kati gwe
okuddira mpozi nga bino babikoledde bukolezi gw'okuddira ne mufoojinga empapula mugema abaana b'abandi ku birwadde bitaliiyo odde mu nnyumba yo oli ozimba amatama n'embuto ezibalinga entumo za kasasiro mugema abaana b'abannammwe nga muli ku blood money gulwokuba osula mu kalina otambulira mu SC abantu abatambuza ebigere mubalabanga biyenje bakulu mutulekera abaana ffe tekuli gwe muliisa ne school fees munago musasulira mumpulira bulungi nnyo wadde tutambuza bigere tusula mu katanga tusula mbiwuunya musula mu kalina mu SC mutambula mu VV8 tusigala tuli bantu era tulina rights zaffe okubeerawo so temujja tutegeerera abaana mu constitution bagambibwa nti ba gavumenti naye temuli gwe mugulira dde sabbuuni temwinago musasulira school fees wadde omwambaza wadde omulisa lwaki bibijja mu bintu by'okubatta bafuuka ba mu bwa gavumenti era nga kibakakatako okubakwata ku kifuba kati Dr. Dennis Baluma Mike ne signature eno gye bakopinze nga kubanga signature ebeera oli akwata omukono n'asayininga ku papula lwennyini wabula eno bakopinze kitegeeza nti ebintu mukola bya kibbi bya kifere mwagala kutta bantu ebyo sijja bikkiriza awo nvuddewo kati abazadde kiri gye muli oba mwagala okusigaza abaana bammwe oba mwagala abatte ebisigadde mujja bitegeera nga bwebiri tugenze mu parliament oluvannyuma lw'okuyisa ensimbi ze bagabanye abalala bazeewakanye abalala bagenda zifuna njala tegeeza deputy speaker of parliament mukulu Thomas Tayebwa gye baliko ssebuno baka nsuubira bwojja bufuna bulungi gwe buli lunaku tolina kintu kyewali okkirizaako nti okimanyi kituufu evo obeera weewakana naye ate kivaayo tukimanyi bulungi nnyo nti parliament yafuuka mpuku y'abanyazi nga ne sente ezimu temuziza ku account muzigabira ku presidential wing presidential wing office eziri ku parliament. Mr. Thomas Tayebwa, don't fool Ugandans that Luke Joel Sanyonyi and other MPs who came out to expose the parliament plus the state house that there was a cash bonanza which was shared among the MPs who each and everybody shared 100 millions. For you today during the sitting session you said that that is malice and blackmail. No one received that money. Mr. Tayebwa, I'm here to inform you that the money can't be shared in the parliament physically or publicly. There is a presidential office I think at the left-hand side of the parliament where the state bleeds the money cash from the treasury or from the state house and they give money to MPs cash in hand, not on their account. That method has been going on all along. Right now or soon or later, you Tayebwa, I don't know whether it will be you Tayebwa or Speaker Anita Amongi, you are about to receive the bills. One, of allowing the court martial to continue pursuing our comrades, or you receive the other alternative bills which were written by Mathas Mpuga. And that money is intended for paying back to all MPs who supported the coffee bill. Because some of them were paid half money. Now Museveni is paying the full payment. Because he knows that he's going to pass some bills later on. So Mr. Tayebwa, don't fool Ugandans. We know, and all leaders, they know how you receive that blood money. So, when you come out and bragging that you are intimidating someone who came out to expose, that means you don't want to be exposed. Uwachi mubanga temwagala bogerako. Sente bagenda zigerera ku parliament ya oba ku floor ya parliament bagenda zigerera ku presidential wing ku left ku mukono guli ogwadyo waliwo office ya president ubaleetera sente bazigabira so tezigenda ku account. Okitegedde bulungi nnyo kati gobo si wazabaka nti sente zazze era bambakiriza nti bazifunye. Kati for obuzibu bwaffe si bwakufuna sente obuzibu. Tayebwa, during your trying moments in opposition, which I don't know whether you ever been in opposition, because I know Museveni used to plant some agents in opposition. We were in FDC and Anita Amongi. You left after dismantling AFDC. Now you are supporting NRM and you are in that party on behalf of NRM. You understand? But before, you were very poor. You had nothing.
After joining A&M, you started getting money. Up now when you become a deputy speaker. But for you, you can afford, when you fall sick and your entire family, you can afford to go outside the country for further treatment. But what about the taxpayers? Can they afford to go to neighboring countries, even Rwanda or Kenya or Tanzania, to get proper medication? No, they can't. But they are the one who pay the money you used to go to Canada, USA, Turkey, India, whenever you wish to go, because you are insured. What about the indigenous Ugandans? They face love health facilities, including the referral hospital in Murago, Chirudu, Kawempe, and elsewhere, because there is no medication, no doctors. The situation is cumbersome. Everything is poor. But for you, you can get billions of money and you go out. But you can't even think about the people who pay that money to you. Katika noka video, kabalaga nti waliwo omulwadde omu gwe baasitudde ku katandaalo nga bamutwala okumujjanjaba. Naye nga constituency eno ekulirwa mukulu Financial Minister Henry Musasizi eni Bukiga, eno ambulance gye batwaliramu omulwadde nga amutwala for operations omusajja ono. Omwando kugurazanka omwando waba musasi nyine mu mwamaraze kampara y'amangu gizuna tagira gaitira n'omuntu gaitira omuntu yafa pepe baraketa muneke musasi ya siyo mtu wa kushanga Omukulu Tayebwa, Minister of State for Finance Henry Musasizi eni Bukiga, gwosobola okufuluma eggwanga n'ogenda bakujjanjaba, sirowooza nti naye bw'ofuna obulwadde obeera special nnyo ku bantu abalala. But imagine omuntu agenda ku operation, bagenda mulongoosa oba agenda kuzaala oba ayina ki, bagasse emiti ng'ena, already agenda kufuna operation. Osula mu gulofa otambulira mu esi, naye omuntu abadde asasula serezo mu musolo oyo, sukaali amusasulira omusolo, amazzi agasasulira omusolo, eddagala lisasulira omusolo, alina emisolo gy'asasula naye nga tafuna service. Minister of Finance ngeno gy'osibuka, gw'olinnye ennyonyi n'ogenda, naye ono agenda tuukadde kansoka embalago lyenzoga nti nabadde waliwo eno video edit kansoka enkazanyere nekapoozi ejo miti kijo bamwetise yali waggulu mukazi wato omusajja atwali mu Bulangi bamutwala golozona natukanga mulamu nkapoozi nze just golaba ku waliwo enzoga nti photo edit oba twakozemu ekintu kaako kati kanjitogirabe
Amizi. Umando kugurazanka umando. Karungu mpungu. Waba musasi. Kuriyo itutolenka Nyine muka. Kati twali tuli awo. Nga Constitutional Minister Nobert Mawobe. Naye I think bade bakola ekintu nga kiringa it's like a diversion presentation statement yabadde nga diversion. Omanyi nze Museveni namusoma nnyo. Ayinza osindika minister n'akola documents nga ziri somehow comical zipikinge public interest to discussing ko. Njala mbere clear. Nasoma Museveni to the extent n'aba atemyeza bw'ati nsobola okumanya kyalowooza. Request ne presentation ya Nobert Mawobe oba Nobert Mao Minister Constitution gyatabolinze mu parliament andi bali mukola kati buli kitongole kireta budget yayo kije presenting ya government yetaga millions 100 mu budget ye za kusomesa abali mu ministry ye okweyambisa opira bugali mpitawa. Ndoza bamusingisa akole ebintu bino bipinkinge public interest bitandiko byogerako bifuke diversion naye fe kusaidi emu kiba kitukolera okulaga nti nebe tuyita nti bali bategira basoma kitegeeza nti okusoma kwa either bakolera ku NASA oba balina kintu kitakola mbongo bwabwe. Njagala mbere careful nnyo ngakola statement eno. Museveni asindika abantu nakola presentation ngeri comical efune public interest oba efune public debate nti ye minister nakola bwati mufune ekibozibozi ekibabeza obatambuza naye njagala kuzanyire ka video kano. One ongamba otya mu Minister of Justice oba Minister of Constitution Nobert Mao olina abaana olina n'omukazi olina n'abaana abakulu abatuuse okuwayira. Oyera kungamba nti bonna bakola ministry bonna bali under age bali between 16 oba 15 bogenda okuyigiza okwambala obupira bugali mpitawa. No, njala tubere sincere, njala tubere opening atogera ensonga zino. Nobert Mao mu ministry gyakulira abali bonna ba under age ba 14 bakinda ba primary school nti tewama kigambo kibayita condom na zikozesa nga nasembayo kubanga moto mu ministry anzo kubanga alina abaana 7 kanate gofuna milioni 14 bazisomeseemu okwambala condom bali bosomesa okwambala kakano anzo kubanga yakikoze nga kya diversion nefe buli kimu tujja kyongerako wulira. You plan to spend millions of shillings in condom education. Yes, under key service area 0013, which will give us the output under 109016. You plan to spend millions of shillings on what you have termed condom education. It is in the ministerial policy statement. I picked it from condom education and correct use of condoms. The Ministry of Justice. Under what? It is under the key service area number 00013, and the output area is 16090106. And I do not want to water down our, they call it the ABC strategy or something, but I want to understand that at the level of now your staff at the Ministry of Justice and Constitutional Affairs, you still need to be taught how to use condoms,
and the correct use of condoms, and you allocate much money to that particular budget, like millions, and then afterwards you ask us to provide more money to certain areas. That's the concern I have. Maybe there's a better justification, but I would like to be understood. Your minister wamwe. The government bakola ebintu nga balinga bagamba nti bo ebimu tebibakwatako bulungi. Kati katugendeko wano wansi. Issue endala. Navayo ne bagamba Museveni nga tugenda okwetegekera akalulu kano. Museveni munda mu ntalo zaabwe balina entalo. Mumpulirize bulungi nnyo wano wetulaga wazibu nnyo. Museveni family balina power wrangles. Kanso kenshi banyumire bulungi nnyo. Within the system, Museveni is worn up. Yete mumubala ali worn up. Wabula balina power struggle within their family. One, abantu bano wamanga babuli wayagala kufuga eggwanga by all means. Kisawo vuga ali eggulu naye ayagala kufuga ggwanga but is not qualified. Two, Didigi ayagala kufuga ggwanga eryo. Janet Azuro naye ayagala kufuga ggwanga eryo. Omusezi ayagala kufuga ggwanga eryo. Omusezi mutegeera Odrek Rwaboga ayagala kufuga ggwanga eryo. Kati mujjukira Museveni yafuuka ddame, buli omu akola kyayagala. Buli omu ayagala kufuga naye ng'ate Museveni kati justice gy'asigazizza agamba omuntu asobola mu protectinga ye Didigi. Nenga Didigi atele within the circles amaje tekudde omu amwagala. Kati waliwo power struggle. Mumpulira bulungi nnyo. So buli ba creating a diversion mutema kifa munda. Kati mumpulirize bulungi nnyo mutegeere. Wetwogerere essaawa zino. Gavumenti yavunda dda erinda kintu kijenyenya kugwa bugwi. Kyovula tebataddewo bana opposition abobulimba. Okubanyumiza ebibozi nga tebaagala kintu kifa mu gavumenti munda. Olwaliro bakomredi baffe bali Uganda basoba mu lukaaga almost ekongo bazze mu battayo lukaaga. Ekongo bazze ne batta mu lukaaga. Muve ku lukaaga olukaaga ensambu mu basatu. Bongere ne battayo abalala lukaaga. Era emirambo giri mu kkubo bagikomyawo Uganda. Kubanga bagezako kendeze namba y'abasirikale ba indigenous. Ekyo tebajja kibagamba olwaliro. Nenjala kibategeeza. Kati Museveni mu system y'okweeliminatinga n'okukola system ya divide and rule akola bw'ati. Yaddira ba indigenous police officers abadde bali mu Kampala mukono wa Kiso ne bamuwa intelligence nti bano bali ready to work with opposition in case waliwo okwekalakasa kono okujja ku government ye. Kati bano ne banne bamubali bamuga nti akole sub-county policing. Sub-county policing mwe ya transferring abasirikale by force nga tena kyakuwa na kusindika jota ina kubeera. Kino besanze nga kibaleetedde obuzibu. Omusirikale gwe baakubidde mu maserengeta ga Uganda abaamukubire bamutta. Omusirikale otali mmenti kubeerayo kubanga teri musirikale alina kusavinga mu kitundu kyatasiboka. Wano tamanyi bantu baayo, tamanyi lulimi lwayo, tali coordinated nabo, talina bondi nabo. Kati Museveni kino ekintu akikola okuteekawo wrangles enjawukana mu mawanga nti kati bano abasowa poliisi nga bamaserengeta abantu ate bwe kapicula gwe batidde abantu baabwe bajja teekawo hate between the people of the west n'abantu abo kuba batidde omuntu waabwe. Aziwero n'omuganda ogenda mu north okukolerwa poliisi otandika okukola emitawaana kitegeeza nti n'abantu b'omungulu bajja kukola ki? Bajja ku kyabaganda. Ye bw'ate bw'akikola n'akola switchize mu kukola ebintu ebyo. Kati ekintu kino kyabadde kibakubye. We bagambidde nti babakuleetingira diversion nga temumanyi. Eyo yabadde spark okukozesa system ya divide and rule okumukuba. Kamala balaga mu video muno. Omuntu bwetaaga omusirikale yono nga amutwala. Bamutwalaganya.
wano wenkubuuliza DPC OOC atwala poliisi omwami ono kwe yavudde lwaki mwasindisa omuntu ono agenda akuume yekka okuteeka law and order mu bantu baatagatta nabo lulimi ng'aliko omusirikale omu mwagala kuŋŋamba omukolo ogwo nga bwe gwabadde poliisi yonna yabaddeko omusirikale omu atagatta na lulimi na buwangwa nano n'abantu abo DPC ne OC njagala babuuza ekigendera kyammwe kyabadde ki kino jala kibagamba singa omusirikale badde bagatta olulimi n'abantu baawo bati basobola mutta naye because nti omuntu si wa mu eri eyo y'ensonga lwaki baamusse era ne beewaana ka vidiyo akamu ke bayinza okusensalinga simanyi Albayinza okukasensalinga ne just composing ekifaananyi nga bamukutte bamaze omukwata kati bamukuba yoyo abakutte emigo kati bamukuba mpaka lebamufotodde ne bamutta kati wano yabadde bamaze okutuusa omulambo gwe ewaabwe ekisinga okunnuma n'okusesa mumpulirize bulungi nnyo omusajja ono yafiiridde mu kitundu gy'atazaalwa era ekyamussizako kuba nti yatalina communication skills because he doesn't belong that area. He was killed by the mobs. But the disadvantage is that man doesn't belong to that area. He doesn't speak the same language as those people, all those mobs. He was killed. But the funny thing is, unserving police officer in Uganda, he was killed. But they claim that they have arrested almost 60 of the suspects, which is not true. And the bad thing or the funny thing is, after the death of this serving officer, the police, the full police department or organization took an initiative of taking back the body, and the man was buried. They were just given, he was just given an official burial ceremony with the 2 sacks of posho and some beans and some small mabugo, like 1 AM, finish. That is it. Chechisingo kunenyiza. Ngosavinze gwange banga lyona, polisi neje nechi mu mulamu mochale, ne bagutwala baguzika, nabo waka kofini no guzika, no kuba masasa 2, nabo basawozo bunga nga 2 n'ebijanjalo, n'emitwalo nga 5, finished. Eyo family ne bange ekomye. Nechikoma bwekiti nengo oyo police serving officer we gwanga mulamba eyo family ne bange ekomye bwekiti bwekiri mu UPDF bwekiri mu maje bwekiri mu prison ayinza no kubanga yafudde nga abanje omusala gwa mwaka mulamba nga tagufuna nenga baba sajja bana basajja abaka bano bafuna sedeza bwembudde batambula bulungi basula bwerwa balakisi bambala bulungi batambula banegina balinga embuzi yasize ekibya tebyabakwatako wabula ono indigenous kati ye family yawedde teri yokuddamu claiming bulambulala mama w'abantu ba family yemanyi kiki bagenda okuzzaako. Which country is that? OC, DPC, Momatisizo Mwano. How dare you deploy just a single policeman in such a function? And you know that that guy doesn't belong to that community. He doesn't speak Runyankore. He's from Kapichorwa.
So you decided to create diversion on mainstream and on social media. That is it. Out of the door. Mwenaba comrade nabenchuka chuka. Onakura jo sawa zabadenga 5-6-7 ensonga za president Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze omutezinnagwa mzitya oluvannyuma lwe yagenda ku NBS telefina NBS Natasha Broadcasting Service na exposing a government ne munnamawulire eryambuuza nekigenda on record nti TV yalebe ko lunaku ate neegwirawo bafuna obutakkanya wakati wa Kaliisa ne government wabula lunaku lwajjo King Kaliisa yayitiddwa ku CMY abitebye oyo bamugambye mubibanyi bulungi bamugambye yajjawa guts eziyita Kyagulanyi omuwa platform okumuzuukusa nga bo babadde bakozesa amaanyi okumujja mu public n'okumusiga ettomi ate n'amusuukusa n'amulaga public neddamu nemutegera nti gyeri bamubuuza omanyi kiwakoze kati ekyazzeeko ne bamugamba ebigambo bino wammanga 1 bw'owulira nkiddamu bw'owulira nti King Kaliisa alizayininze oba ku bintu bino wammanga bw'owulira nti King Kaliisa alizayininze oba TV bagiguze oba agobeddwa oba waliwo obutakkaanya within the circle teweebuuza kyavudde ku ki statement gibagambye bulungi nkoze statement 3 nti bw'owulira King Kaliisa alizayininze oba TV eri under new management yetaliimu oba TV bagitunze teweebuuza okusinziira kye baamukoze ku CMY olwa president ogenda kuki ku Natasha Broadcasting Service so mutegedde amaanyi ga president mutegedde lwaki abasajja bano bali mu kutya ekyo kyabadde olunaku lwajjo ku CMY kuno Kaliisa kwali n'abakozi be kwe bali bakimati yadde ku CMY jjo between sawa 5 mpaka ku sawa 8 weyaviiriddeyo kati mumudda wano mu kifo ky'okwogera ku nsonga ennene muli ku nsonga ntono awo tuvuddewo nanyi njagadde mutegeere obulungi nnyo na kino jala mutegere baganda bange bonna ba comrade abasoga buno bakanjala mbawe mutegere ntegezeddwako nti ba comrade abasinga obungi abasoga abadde ku social media platforms ezisinga obungi basasuddwa bave ku nsonga za busoga era sente zitambula babayita in different areas oba wa sente anjala kugamba muganda wange naddala gwomusoga ali eyo bw'olya sente oba oliddemu olukwe kubanga main purpose y'abana abasajja yakutwala ttaka lyammwe kale genda olye sente ng'okimanyi nti zigenda kubeera part of the problems you are going to face in the near future kubanga mission yakutwala ttaka era oli wadde mutadde mukwogera ku nsonga za busoga you have all right wabula leero kambagambe nti okusinziira ku information gye ngathalinze na information endaga nti sijja muyita ine bantu no ine Banyarwanda Mutesi yagenze dda mu ggwanga lya Bungereza yagenze kubiika yatuuka ku Mande sawa zaali 11:45 ez'okumakya mu ggwanga lya Bungereza yatambula ne Sylvia Naluswata Najjinda yatambula naye n'abantu abalala agenda abiikire Bungereza nga baagala ku track baagala kuleeta nniya Kyabazinga musembeze abeere wagenda alabe ng'oli abiika information temugire ntemugenda gisanga wantu wonna so bategezezaako ine Banyarwanda Olivia Mutesi yayingidde eggwanga lya Bungereza ku lunaku lwa Mande ssaawa 11:45 ez'okumakya nga bukya ku Mande yatuuse agenda kubiika naye yatambuliddwako Sylvia Najjinda Luswata mogumuyita mama mu wa Buganda nebya Bagereka Siririe yatambuli n'ekibinja bagenze kati kino bagenze kikozesanga kasenda bazaana okusavuwaza Kyabazinga
Muzanya boss. Omusajja boss kuba ebifuzi yabisomera luddawo ebyettima ne. So ine Banyarwanda yagenza kuzaala ali Mwongereza. Yawerekeddwako najinda Luswata n'Abagereka Bugumuta n'Abagereka bagenze bali Mwongereza. Batuka ku saaza ali 11:45 kuna kolokesa ku balaza era gyali agenda kuzaala ine Banyarwanda gyali naye kati mu video no bagira kwe bali kwennyini. So bategeza mwenda basoga sente ze baba obutayogera ku nsonga zino muziriye naye bagenda kutwala ettaka lyo chumba bagenda kitwala. Okitegedde bulungi nnyo. So ine Banyarwanda ali Mwongereza saawa zino yatuka ku Monday saawa 11:45 ze Mwongereza byamaze okutonya kuki yali amaze okutonya ku ttaka lya Mwongereza ng'agenze kubiika kati ng'agenze kubiika ng'awerekeddwako najinda Luswata n'Abagereka wa Buganda yamuwerekerako n'aballa kati nga kibaagala bajjawo kiri kye mbadde mwogera nti kyabazinga tebalina nkolagana biki which is okay but nakyo temukijjaawo mukwate bulungi nakyo temukijjaawo mu system ya Museveni eyabuzaabuza ofuge waliriza omuntu okukkiriza akole kyoyagala nabagambye kyabazinga bajja mufosinga okudda n'ebifaananyi mugenda bifuna very soon naye ng'ekiri munda kitokota si kisaanikire nkiddamu ng'ekiri munda kitokota si kisaanikire ekyo kyo bagenda kibalagako bulungi nnyo era very soon bajja balaga azaaliddwa Ebongereza mbabuulidde kubanze mbabuulira before nga mwe temunnategeera biriyo kati mbabuulidde before nga temunnategeerayo kati mutegedde bulungi nnyo. So abasoga kyabazinga bayinza omuforcinga okudda nadda ne ine Banyarwanda ali Bongeza agenze kubiika essaawa zino yatuuseyo dda. Ebinjabi balwa byonna bulungi nnyo mutegedde bulungi nnyo. Ono njagadde bategeeza bebawadde ssente it's up to you naye mukimanye nti ekiri munda kitokota ettaka lyammwe main target kubajjako nsiboko yammwe. Ebisigadde byonna nze mbwadde information ebisigadde njabbi bategeeza mu maaso eyo awo nomutegedde bulungi awo nawo nvuddewo. Alright, buno bubaka njala bugenderya Baganda mwenna mumpulirize bulungi bambi. Njala mumpulirize bulungi nnyo. Mbalamusizaako mwenna Baganda bannange namwe abaagaliza Obuganda emirembe constituent buli bulungi. Nze siri bulungi. Olunaku lwakusatu bino bigambo nandibadde mbyogera mu program ebuli Bulange Mmengo naye nsobodde mbyogera olwaliro. Mu misinde gye twakakomekereza egyabadde mu lubiri lwa Mwanga Mmengo mwagire bulungi lyabadde mwabire bulungi nnyo. Wabula mwenna mwajaganyiza nga bakimezezza okwomusana ne musanyuka which is okay kubanga abazzukulu bonna balina kulaga ekitegi nga bali mu ddiiro ly'abajjajjaabwe mumpulira bulungi nnyo. Omuzzukulu yenna alina kukola kulaga ekitegi ng'ali mu ddiiro lya jjajjaawe oba mu lujja lwa jjajjaawe. Mwe bali nnyo kutulaga kitegi era tubaagala nnyo naye mwasanyuse ne temwategedde biri munda njala bibagamba. Naye nga sinagenda eyo njagala mbagamba ekigambo kino. Mu nsi muno ofubanga nnyo okutambula empola nga weetegereza ebikuli mu maaso. Bw'osaatuuka ennyo ojja kuzuukusa abalabe bo abakuteeze mu kkubo lyo. Mumpulire bulungi nnyo. Mu nsi muno ofubanga nnyo okutambula empola ng'oli mu lugendo otambula. Kijja kwanguyira obutalabula balabe bo nti otambula. Ate ebintu ebisinga ggwe tomanyi lwaki bibeerawo Katonda yabamanyi bibeerewo. Nzijanga mbagamba buli lukya nti wandikola ekintu okulumya omuntu wattu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Abasajja abayizi babeereyo nga bazunga banoonya amaliba agaleega engalabi naye nga tebalina webagajja. Omusana ne gwaka nnyo ate ng'enswaswa munnange eyagala okweyanika okufuna akasana akeeko oyo okubeera mu biwompogoma by'ettaka wansi mu bunnyogovu. Akasana bwe kayitirira obungi munnange omusajja oba omukazi yenna bagenza okuyigga afunamu akaseera n'atuulako wansi anywa ku lwendo lw'amazzi oba okulya ku kikajjo
ate zembwa zolekere okutandika okuyigga era bwe zitandika okutandika okuboggola ng'omuyizi asituka wabadde atandika okumanya embwa zino zirabye zitya zirabye eki kumbe zirabye enswaswa ez'okweyanika okuva mu bunnyogovu buli mu ttaka egyefuna omusana awo nno n'omuyizi wagisanga n'agitta afuna eddiba lyayo okitegeera bulungi nnyo kati baganda bange mwenna ebintu ebikolebwa mu Uganda nga byeraga byokka ebisinga obungi byokola ku lwa Katonda kubanga naye temanyi wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssaluga Mulengejja weppone munne Twaha Kawasi saako n'omusajja yabadde alina omutwe ogumulinganga ogw'envubu oba gwadde gugwe nga guliko ennyama nnyingi nga gulinga zino ente zigundi zi bishop ente mu America ali ente zibayita bishop ente za mu nsiko zifaananyirizako embogo kati omusajja oyo yadde alina omutwe ogulinga ente ya bishop zino embogo z'omu America zibayita bishop ng'agamba temujja kwambala n'ebisaati byammwe temugenda ku security babaga temujja na security ne Twaha Kawasi najja omanyi bali abantu babiri mumpulirize bulungi nnyo Twaha Kawasi muganda wa Haji Abbas Kawasi ba Luganda bonna basibuka Gomba era baweereza ndoza Twaha Kawasi Twaha yavaako emmengo no Twaha waali wabula Abbas Kawasi yavaayo emmengo kati Twaha Kawasi yayogedde ebigamyuka Mayiga yayoge bamwogezeza ebigambo ebyo wabula ekyamwogezeza ebigambo ebyo Twaha Kawasi is already compromised nkiddamu Twaha Kawasi is compromised is working for the state mujjukira begako yali abuzeemu nga bafunyemu obutakkaanya ne wasanya kawo Charles Peter Mayiga Twaha Kawasi wasanya yawabira tugundi yawabira Twaha Kawasi wa Museveni n'ayita Twaha Kawasi n'agenda mu State House yavaayo n'ekimotoka nga mukyusiriza ne security kati is working for the state and supervised by Museveni on orders of Mayiga Twaha Kawasi twagala obuzebuze abantu for the first time wava inokola statement y'ekisiru n'oyo musajja alina omutwe ogumulimu gwa bishop zino zi buffalo z'omu America yabadde ayogera ninja atasooka kubuuza bw'abanga national platform mwagiganya okwambala t-shirt za emyufu n'enkofiira n'okuleeta ebipande mwali mukirowoozezaako nti lwaki mwali mukirowoozezaako of all telecommunication companies mwakozesawo Airtel ngo yambala red so that color was represented national platform red in color why not yellow so that means ekintu Katonda akikola nga kiri automatic ng'oyagala okumanya nti ensi yakyawe ekigambo kye bayita ekya kyenvu musazeemu contract ya Airtel mugiwe MTN mugiteekeyo enkya tujja gidda mujja kutegeera nawe kenyini Mayiga tojja gwambala ng'oyagala okutegeera nti ensi yabakoowa yakoowa kyenvu musazeemu contract ya Airtel anti bambala red mugiwe MTN mulabe temujja kuweza wadde abantu ebibiri ne DJ nyina ajja okuba ali ku biyumbe tajja kubayo oluyimba nomunga lwa MTN ebintu bino biri automatic Katonda abikola kati red was well represented colors a national platform enyimbe ezayimbiddwa za nkyukakyuka ebipande byatambudde nga byakyagula goloza kyagula ina gwaddadde 10 nenga mwalese Balamu mwalese SFC mwalese kijambi ya kijambi yono bani Maria Mungu Christopher Damolira bonna babaddemu abasajja ab'ennugu abate bonna babaddemu naye abantu babagambye ffe twagala ki ola ne bujingo yabaddemu newe yabadde bwati ng'abaana baleese ekipande kya Kyagulanyi ekinene tetwagala Bobby Simuhoozi bujingo yagize bwati kiyabadde alaba n'okusinziira ku bimwayogedde it was unbelievable ng'olubiri lwonna luyimba Kyagulanyi it was unbelievable nga Mayiga alaba 10 z'abantu abaagala Kabaka tebali awo on behalf of Mayiga baliwo on behalf of His Majesty the Kabaka of Uganda Ronald Muwenda Mutebi II Silwa Mayiga. So it wasn't a coincidence mwe okuba nti red represented the Airtel era abantu bazinga bambadde red era nipande babitadde lwaki kubanga mwe temukozesa ngalabiza mu kutegeera nti Katonda ayina sayini z'abalaga nti ensi yakyuka dda bujingo yagize balaga hala kiki kino mukozeseza malisi bulaka meiro propaganda okutiisa abantu balaga nti ne munaakola kitwagala ono so si kirala
eyo yenjawulo gwe yagala okutegera musaze mu contract eya temuju MTN mutegeke emisindo jja kuwulira goze MTN wachita gikyatunda MTN esoko kola marathon tigikyatunda omuntu nze bananga nyabali kikisha kyayo no tigikyatunda kati munkole eyo kanzire wali kula eri manyi mulozo kola live kyangu ngoyogere bigambo gatoina wosoma in the normal way bomula ku telefone wa TV zone zensi yona abantu ba presenters abasoma mawuli babera ne screen ngebigawa bisoma ko wali direct amaso goyinza okuzanda rodde mu camera nenga atunde ku screen ile kubateke bigawa bitambula byalina okusoma zisinano kyensoma no maso gange nkozesene ngala byemu bali bakuyeka engolo nkati nkozesene ngo ogatta kigambo ku kigambo for 2 consecutive hours bobo chita kyamune kwate simo byogere for 2 consecutive hours ngebigambo mbijja wano ngatta bigatte no manya wano nkome wano nzizaawo kino nzizaako kiri ngenda kuzaako kino obita nayo kwate simu obyogere nga bwe byogera kati otuvuddewo kati akabinja kano David Wasajja apuli Sara Kagere Agnes Ndabaruga ne Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga bazemboto okutukiza ensonga y'okujja Ssaabasajja Kabaka at this time moment baagala Wasajja yaba replacing Ssaabasajja Kabaka. Sara Kagere this week wasinkana omu kubajjanja ba Ssaabasajja Kabaka ne mugezaako nnyo mu pasuwinga abeko byakola ku Ssaabasajja Kabaka ne musubiza billions of money ne Wasajja kenyiri bamuwadde bamongedde security n'engoyi za kyazirina they are pursuing okuba nti bajja Ssaabasajja before the end of this year. Era bwe nabadde bagamba kusala bagambe please mwasanyuse nnyo mwalabye naye mwina kye mutaategedde mwalabye Ssaabasajja Kabaka tannali coveringa bulungi nnyo kyonna kibalaze mwakitegedde bulungi right now bagezaako nnyo okukola wabula mwina video gye muteetegereza kinjagala okubalaga nabalaze forensic ebifaananyi body language ya Sara nga mulengeja wabula waliwo Ssaabasajja Kabaka yabadde ng'agenda okusimbula emisinde gino Wasajja najja n'abanga amukuba akamba kati mukumukuba aka Ssaabasajja abadde aseka bulungi nnyo normally nga yalaze ka face akali happy Wasajja bwe mukubya akamba oba mugabe kagambo Ssaabasajja Kabaka n'akyusa face with immediate effect n'ekyuka oba temwakalabye kankabalage then tuleka tugende ku information eri kankabalage one kakano one kati njala mwetegereze ka video kano wetegereza facial expression Musajja abadde somehow happy agenda kusimbula emisinde onajjalamu oba yamugambye ekigambo kikatonda wa kankaddemu nekyuka Munteekateeka eriwo empya essaazi n'otwogerera Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga n'akabinja ke baagala kuttukiza buto okuggyawo empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka nga twolekera akalulu ka 2026 mu kavuyo kano so bwe mutuuka nga mulaba diversions nyingi bazicreatinze ku social media ne ku mainstream medias
momanye something might happen in between there. So buli omo amaso agateke ku Ssaabasajja Kabaka as well ogateke ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mission y'okuba joba na ababiri tennaka. Ababera mu WhatsApp groups, ababera ku social media platforms, mu comment section ku platforms ez'enjawulo. Eri abasajja bajja baga nti mukyayogera ebyo Kyagulanyi Museveni and Kabaka they are going to be finished very soon. Njagala omuntu agambe nti ezo comment muziraba kwano. Va kono ku platform zange. Kubanga nzono when you mention something silly, I block you. Ojja kundabira mu ggulu. Njagala abera ku TikTok, abera ku Twitter, abera ku Facebook, ku comment ezo tumuziraba. Abasajja basasi ni baira kuno bawandiika. Mukyali ku ekyo fe Kabaka tugenda mujjawo ne Kyagulanyi very soon. We are going to finish them. If you feel that we are joking. Ate nga abyogera bali mu system. So kati Mayiga ne banne bali mu nteekateeka ekola ekintu ekyo very soon. Naye nze mbagamba Mayiga nkugamba n'abalamba gamba. Tolati musebanje okuva myaka gyenkaga nga tewali abanyega kubanga tewabadde mainstream tewali social media tewali wochi abaana bamwe bali eno mu diaspora bazzukulu bamwe namwe muri Kampala eyo resi ya mutujja jerezingawo nchidam. And let me repeat this statement in English. Any attack, any assassination towards the elected president of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu, and His Majesty the Kabaka of Uganda, Ronald Mutebi II, it will cause commotion against the intruders. Museveni as well, your family, your relatives, and your friends. We know your mission. I've been fighting with you almost for 6 years on the mission of assassinating His Majesty the Kabaka of Uganda and Robert Kyagulanyi Ssentamu. You have been killing people all along, but people they have been quiet because they have been on mainstream media, not social media platforms. But we are here to warn you. You can do whatever you want, but please don't dare plan again to assassinate or to kill His Majesty the Kabaka of Uganda using your proxies in Mengo, the likes of Mayiga, the likes of David Wasajja, Sarah Kagere, Agnes Nabaloga, and the others. We shall do the same. And we are many in numbers. What you witnessed the last Sunday, that is just a small piece of Baganda. What you witnessed in Rubiri just was the smaller piece of Baganda or smaller number of Baganda. But Baganda, we are many. And that nonsense that you gave away your daughters across the country to get married to indigenous so that they can integrate and interfere in our cultural institutions and in our family won't work out. And it will not succeed. Museveni bidombi kugamba abo kuba njagala kola statement izo nga nzikola mu Luzungu ensemanye eriabe wunza mbu tebamanyi Luzungu tebamanyi Luganda njagadde nzigambe ebira byonna mu bikole naye okwemagaza ng'omuwulu abikula ku mawolu nga mumanyi kintu solution yammwe yakutta nga mwagala kutta Kabaka ne Kyagulanyi mubikoze musse bangi nnyo ne mugenda nakyo at this particular moment tusaaga era ekyo kyo kibagamba nze nja bafukira akayinja mu ngatto nina abantu abangoberera bangi nnyo besimanyi n'abammanyi bubina abamu bya politics nga byakwerezinga resi zaffe tugenda bafukira akayinja mu ngatto already abantu mbafudde nga tebakyayina mirimu mbafudde nga tebakyayina babeera mujja kitegeera kati atuvuddewo njala so kuyisawo obubaka buno butono nnyo bw'Abannayuganda mwenda n'abazadde bali mu Uganda awo nvuddewo saagala kuddawo obeere nga muli ku Ssaabasajja Kabaka. Alright. Buno obubaka njala bugende eri Bannayuganda mwenna.
abazadde mwenda ne bannayuganda mwenna abali desperate okunoonya ekiguli amagala eddiba naddala abaana bobuwala n'abaana bobulenzi nga mwagala genda mu nsi za Buwarabu buno obubaka njala bubaweereza ne bw'ona otambula ensi n'ogikuba ebigere n'ogikuba enkoona ojja kumaliza ng'olina okudda ewaka ebizibu by'ebibi mu Uganda butaba na mirimu si bibyo bireeteddwa obuleete bwa gavumenti ya Museveni okusinziira ku programu yaabwe ffe gye tubasomeseza na mugaano gitegeera eya 50 year Toastmaster plan or Toast dynasty okufuga emyaka 5 kwe kuddira bannansi bafuula abaavu babakolere nga bo bafunamu musolo n'okubabonyabonya mu ffuluma eggwanga lyammwe kye bali mu kukola gwe muganda wange yenna njala kutegeeza bw'obanga bakugamba nti bagenda kutwala Syria kukola mu bwa house gaalo please tokkiriza lwaki Syria olutalo teruggwangayo Syria abakozi abaaliyo bonna okwali aba Philippine okwali bana Kenya aba Ethiopia n'ensi endala za withdrawing ayo ba citizen baabwe Syria neba nga tekyalina bakozi olw'entalo ezaaliyo era ensi ezo tezikkiriza bannansi baazo kudda olw'ensonga tekyali mirimu wabula eriyo bannayuganda bannakigwanyizi ba buloka abali ku mitimbagano abakolagana ne companies ezimu ziri Dubai nga bafuna ba agent okuva Syria nga balimbalimba abaana bagenda batwala Iraq conference zaaliyo era bali ku lutinga abaana bali mu 10 gw'omuzadde yasindika omwana we Syria bakola bati bajjira bagamba tebatwala Syria naye bakigamba indirect bagatukutwala Dubai lutuke Dubai within 3 days nga bakugamba kati tugenda Syria sawa zino nga toyina we out yakuddamu kudduko bakola ki bakukomekezo tuluse Syria abaana bali mu kubonaabona abaana bali mu kufa nenga temukimanyi mmwe bino Museveni byayagala onkuddamu okubira omulango takungula wadde osula bubi olya bubi ewamu wasinga ekiri Syria ensi tennatereera saagala ogende mu nsi ewatali consulate ewatali embassy ewatali wogenda kuddukira Dubai tulinayo consulate tulinayo embassy Saudi Arabia zonense ne Syria teriyo consulate wadde embassy bana Kenya baddukayo aba Ethiopia baddukayo aba Eritrea baddukayo aba Filipino badduka tekyali muntu yenna ategeera ali mu nsi ezo era Kenya ya blocking teri munnansi wayo agendayo nemmwe babateddeko ekintu kyebusiru mugenda okusinzira kweno company nga bwe yakola ekintu kino this was a mistake kino ekyo kyali kikyamu bano bannayuganda bali mu ddiru eyo abaana bali mu kubonaabona essaawa zino abali e Syria kubanga bano mafia baagala business katuwogeresa njala muliza amaloboozi gano mu ddakiika zino ezisigaddeyo osanga munaafunamu ku magezi agategeera ono y'omu ku baana abali e Syria nga bagamba mubeeremu amagezi okutagendayo wulira nsindika eddoboozi lyange eri omunnayuganda yenna lino eddoboozi njogera nsinzidde Lebanoni yenze omu ku abo abawala abakola e Syria naye naddukayo bosi wange yaddukayo n'agenda e Dubai n'andika wano e Lebanoni siina we mbeera e Lebanoni living hopelessly siina kyakulya siina kyakunywa just waliwo abanakenya abanonda ku kkubo ne bampa aw'okusula regimu ya Bashar al-Assad erese okukaaba kungi eri abaana bawala abali e Syria twajja e Syria twakukusibwa twayita mu nguudo ezitali ntuufu eza gavumenti nze baŋŋamba ngenda kukolera Dubai era ngenda kusasulwa $350 omuwala eyankima ku airport yantwala mu bed space e Dubai kyebwakeerera nalaba nga mpadde air ticket etwala e Syria ne mubuuza madaamu navudde Uganda nga baŋŋamba ngenda kukolera wano eno Dubai lwaki oyagala kuntwala Syria naŋŋamba Dubai toyinaayo mulimu so genda ku ssaawa bwe ziri ogenda kulinnya ennyonyi ekolaki ekwongerayo e Syria nali sirina option yonna ey'okukola nga sirina ssente yadde 10 nga sirina gwe mmanyi mu Dubai okuggyako okukkiriza nkole ki ntambule ngende mu nsi gye bayita Syria we natuuka e Syria nali mmanyi ngenda kukola domestic work
emirimu egyewaka, okulongoosa ennyumba, okwoza ebintu, okwoza engoye, okugolola, emirimu gyewaka, okulabirira abaana. Ekituufu kiri nti nze si gwe mulimu gwe nali nkola massagingi. Nali massaginga omusajja ng'amukola masturbation ng'amumazisa. Ogwe mulimu gwe nali nkola. Nakubira ofiisi yange ne nkigamba nti nze I am a housemaid. I work, nkola emirimu gyewaka. Lwaki mundeetedde guno omulimu ogw'oku masturbating omusajja? Ne bangamba bw'oba olaba togenda ku masturbating omusajja oyo, ogamba boosi wo akugulire gloves, then buli lw'oba ogenza omumasturbatinga okole ki? Oyambale zi gloves. Ne mugamba ofiisi gwe yandeeta, nze guno omulimu sigenda gukola. Ntaasa, nyamba, onzigyewo wano ogenda ompa omulimu omulala. Omusajja he ignored me. Nze nali nkola masturbation. Wadde sometimes nali nkuhelpingako okukola emirimu gyewaka, naye si gwe mulimu gwe nali nkola. Nali nkola masturbation. N'obukakafu mbuwena ebifaananyi mbiyina, nga maze okumasaginga omusajja, spams nga zisigadde ku ngalo zange, nga nze nkuba ekifaananyi. Nga nkuba ekifaananyi spams nga zindi ku ngalo ebifaananyi mbiyina. Kati ekiriwo ekyentiisa ennyo kiri nti olutalo lwatuuse e Syria. Boosi ne famire ye yonna baaduka ne bagenda e Dubai. Ne bandeka hopelessly in Lebanon with no one. Nga sirina kyakulya, sirina kyakunywa, just abana Kenya be bali mu kugezaako okumpa ow'okusula. Nga bwe tugezezaako okusindika eddoboozi lyaffe lituuke eri mwana muwala aleme kugenda Syria kukola aboneebone nga ffe nga bwe tuli mu kubonaabona. Kati naffe abali e Syria tubadde tusaba batuyambe, batugulirewo ekkubo erisobola okutuzza e Uganda ewaffe. Kati nze nga nze yava mu Syria gye nali nkolera, kati ndi mu Lebanon hopelessly living, bansabye $1,000 bantwale wa general security, then bangulire tiketi nkole ki nzire ewaffe. $1,000 lwo siwulina. Yesterday nagenzeko ku embassy ya Kenya ne mbanyonnyola ensonga zange. Ne bangamba tugenda kwogerako ne immigration, tulabe immigration oba egenda kuyamba. Naye immigration kweta kuyamba kuze wammwe oba ogenda kusasula penalty ya $1,000, ogule tiketi nga $500, then olabe nti n'ogenda kudda ewammwe, whereby ezo sente siziyina. So tubadde tusaba yenna asobola okutuusa eddoboozi lyaffe, yenna muzira kisa asobola okuyamba mwana muwala girl child aye Uganda abeereyo tageza nagenda e Syria, naali e Syria aveeyo bulungi atuuke ewaabwe ku kyalo atuule. Yenna asobola okuyamba. Mwandi tuyambi kubanga twakukusibwa, being given wrong promises, false promises, nga batusebiza ebintu ebirungi naye nga tetubirabayo. Baana bangi balina okulumwa, abalala basesema mifusaayi, abalala babakuba, tebalina kuyambibwa. So tubadde tusaba gavumenti ya Uganda yenna asobola okuyamba tuyambibwe era munambiro kubanga obulamu si bulungi. Neyanziza nnyo neyanzige. Sinze nzekka aliyo, tuliyo 10,000 z'abaana abali e Syria. Era bonna mu kutambula kwekumu, abamu babagamba bagenda kukola Baghdad, abamu babagamba bagenda kukola mu Dubai ndanze, abamu babagamba bagenda Saudi Arabia, abamu babagamba bagenda mu kukola ensi ennungi ezitali zaki zino ez'entalo. Naye bonna bagenda okuwunzika nga bali Syria nga nze, living hopelessly. Abamu babagamba bagenda basasula $350, abalala kati bali mu basasula 2, abalala bali mu basasula 15. So obulamu si bulungi e Syria. Tewali mwana munna Uganda yakkiriza kugenda Syria. Fenna batuyisa mu makubo amakukuse, era banga batusuubiza okukola Dubai, Baghdad, Kuwait, simanyi mawanga amalungi agatali mu ntalo. Naye fenna tuwunzika nga tuli luddawa nga tuli Syria. So my intentions eri bwete, omusajja ono yankukusa
eyankukusona omusajja bamuyita Mr. Summer kanjogere n'erinnya lye bamuyita Mr. Summer. Jozi yagenze Uganda n'alicruitinga abaana n'amaloboozi ge nga yina ng'agamba help me, don't spoil my programs. I have recruited more than 1,000 girls. They are ready to come and work in Syria. Amaloboozi g'oyo omusajja nga yina mba mwagala kakasa ngamba toyingirira kkubo lyange ngenda kuleeta abaana 10 okubaja Uganda bajje Syria okukola. Oyo omusajja akimanyi Syria waliyo olutalo, waliyo ebikompola, waliyo zimisayiri, bakuba amayumba bagooca. Naye ayagala kuleeta mwana muwala okuva e Uganda, ayagala kuleeta girl child okuva e Uganda ajakole e Syria ng'ali mu mulimbalimba nti nno agenda kukola Dubai, agenda kukola Kuwait, agenda kukola UAE, agenda kukola ludda wanze simanyi, naye ye kennyini tasobola mugamba ngenda kutwala Syria. Oyo omusajja bwe namugambyeko ne mugamba ssebo tolitwala baana Syria kubanga waliyo olutalo, n'angamba gwe ebyo tebikukwatako, kola ekyakuleeta, funa ekuba erigenda okufulumya Syria ode wammwe, naye toyingirira puroguramu zange. Ngezezzaako okuyita mu makubo ag'enjawulo okulaba nti nno eddoboozi lyange lituuke eri mwana muwala ali Uganda, tageza nalimbalimbibwa nti nagenda kukolera Dubai oba Syria, oba kubanga kati this time around bali mu bayisa ku airport Entebbe, bali mu bagamba bagenda kukolera Dubai, naye bagenda kwewunzika nga bali Syria nganze nga bwe bandeeta. So this time around bali mu recruiting, they are recruiting you girls, they are recruiting you, promising you to work in Dubai, to work in Jordan, to work in Saudi Arabia, naye mugenda kuwunzika nga muri Syria nga bwe batuleeta. Bawala bangi bwe batyo bwe boogera ekuba eryantwala nabo bwe batyo bwe batuuka e Syria. So saagala mulimbalimbibwe nti nno mugenda kukolera mu nsi, mulina okubeera abantu ab'amagezi nnyo okulaba nti nno temugeza ne mulinya mu nsi gye bayita Syria. Okusookera ddala ebigambo mbiwulidde bya nnaku, njala okwetonda abawuliriza bange n'abalabye essaawa zino olw'ebigambo ebibaddemu ebitawoomya nnakabululu mukyalo no byakozesezza. Njukira nti si buli muntu nti asobola okweka ebigambo byambaza. Njukira omukyalo ndowooza aba mu northern part of the country oba eastern, ebigambo byogera nga bano abava mu western oba kiga, kigambo bakyogera nga bwe kiri, so tebalinga ffe tusobola okwekako ekigambo kibika. So ku LBS TV naye kennyini abadde ali ku mutimbagano wano mu bwenyi bwammwe, nsaba beetondera olw'ebigambo ebyo ebiyiseemu ebadde ebizito, musonyiwe sitera nnyo bikosa naye bijiddemu bwekyo. Awo nga nvuddewo nga nfundikira okwo wenna Munnayuganda omwana omuwala buno obubaka bubwo. Eggwanga lye bayita India teriyo mulimu gwonna gukolebwayo. E India osobola genda kusoma, teriyo mulimu gw'osobola genda kukolayo, osobola genda kusoma kyokka. Teriyo mulimu mulala gwonna gw'osobola kukolayo gwe Munnayuganda oba kaddugala wenna, teguliyo. Waliyo ekintu eki kye bayita studies mu university ze India. Teolita kulya ssente nti yakola visa nti ogenda kukola India, no. India abantu bagendayo kusoma strictly for studies. So whoever approaches you and he or she tells you that he is taking you to India for labor or for work, please don't. Teri mirimu gyabagwira naddala abaddugavu, you can't. India is for Indians only. No foreigner can work in India, more especially the black people. So let nobody confuse you or fool you that you can come from Uganda and you go and work in India. It is impossible and it can't happen. India is for Indians only. You are allowed there to go there for studies only. Kitegedde bulungi. So olita kujjako passport yangenda kufunira omulimu e India tekiriyo.
video wede tusinkane ku Lwokutaano ku saa zijja kuba 2 mbadde ne information nyingi yokolako MC gikoze nali mbasuubiza nti ku Lwokusatu tugenda kukola information ya Post Bank sisobodde kugifulumya olw'ensonga abeerawo information ejjange yeetaaga okufulumiza so naye nga nkubiriza omulanga abantu bonna ba customer Post Bank ne Equity Bank azo ne Central Bank mugisereza mu account oliwa Post Bank ajja sente zo mu Post Bank oliwa Equity jasereza mu Equity oliwa Central jasereza mu Central bobo yagala ntoyagala kaaba nchidam ku Lwokutaano njokola video ya njakola information ya Post Bank njongere ku remember the information nga terinda that's why sijikoze so mena balinda information ya Post Bank are very solid but I'm advising you please go and withdraw your cash in Post Bank, Equity Bank and Centenary kubanga sente zote ziri safe nga ziri yeyo so for God and my country video wedde tujasekana ku Lwokutaano saa zijja kuba 2 mweraba